Endobeso. Kutenda mu mukaaga tifama. Ekintu ky'omuziki. Endobeso. Katugendeko mu ndobeso ono munaffe aweerereza wano ku WhatsApp. Yebaleko ffebo bukozi bukuje bayiseke katapa kakati yagala odebesibeko ku bba wange yagala kupanya lwati yatyawo ndawulira era okuwasawasa. Kati mukuru bw'obanga oweereza bw'oyisi wadde obiwandiise naye bw'oba oweereza nga tusobola okunafu. Tazuulidde agambye baawe mulobesi yawasa bw'awulira agambye n'okuwasa awulira yawasa n'okuwasa yawasa omulobesezi kati ogenda mulobesi aba yawasa mwesonyiwe. Kati omulobesi omanyi oba yawasa kitegeeza ono omukazi aba yanoba nti yamukyawa kati ye tamanyi oba lwaki yamukyawa. Ebintu byalaba omukunja birimu amakoona gwe ate tewali kiruma nga laavu. Robina naawe kale katulabe. Hello. Jebali sebo. Kali sebo mpozi gwe. Bambi kitalo. Kitalo ate ekyani. Ekyani. Ekyalo Robina. Robina ki? Tomumanyi Robina gwe mukwano gwo oba girlfriend wo. Annaye. Robina we kasangati. Eka naawe. Munnange. Kati zengu yagezi kazengoyi. Tekisoboka. Gobadde omuyita otya? Yali mukyala wange bannaaye. Kati mubadde temukyabeera naye? Twali twayawukana. Munnange yaleseewo akapapula n'ateekako ennamba y'essimu n'agamba oyo yanzise. Nfudde nze. Ate nga namusse ntya. Munnange akapapula ke baleseewo nti oyo yanzise kakati neeno ne poliisi naye eri mu kukunoonya. Ne poliisi ekunoonya. Poliisi ennoonya? Nfudde nze. Kakati mwe kiki? Mwayawukana? Twayawukana munnaaye. Kati ate nga kiki? Nze nabeeranga n'omukyalo oyo nga bwe muba muwebase alina ebintu byabeera alogootana. Ti mumpa akambe mumpeereza ejjambiya. Musimanya n'endagala mutandika okutematema muteeke mu seppiki ebintu ebitategeerekeka. Omuntu ng'alogootana ebintu bwe bityo. Nze munnaye mu mutima n'entyamu nendowooza ayagala kutematema nze oba kulya nze. Ekyanzira mu bwongo bwange nalowooza oba musezi oba bano bebayita bamuli abantu saakitegeera bulungi. Ng'agamba atya? Mumpeereza akambe n'ejjambiya esepiki mutegeke mutemeteme nga bwe muteekamu ebintu bwe bityo kale ebikanga omutima. Kati olwo byabirogotana ssaawa mmeka? Ssaawa 6:8 eyo ogw'ekiro. Kakati nze we navaayo ogwasembayo saddamu kukwata ssimu ze nga nkubira mpeereza message naye nga nze sikwata ssimu ze nga zeesonyiwa. Bannange kubanga natya nnyinza okuliibwa munnaaye. Naye nga mwe mubadde mugenda Namboole? Namboole twalinga tugenda naye ng'era alina ebintu byayogereramu ebitategeerekeka. Ng'agamba atya?
simanya byate bitegerekeka munnaye ayogera ebintu ebitakwatagana simanya ontutte magombe ompanise ontutte mu mbugo z'abajjajjange kale ebintu tuwe ebito nga birimu ekirogo birimu n'olusezisezi nga tebikwatagana anti kakati ffe tubadde tunoonya ekyakukyawaganya n'omukazi akwagala ennyo tukitegedde kati oli ku Beat FM oyogera ne Mukunja temunsiruwalirako ono omusajja byekwasa kasita amututte mu mbugo z'abajjajjaabe kakati tuliwa amwagala yamukyawa abantu abamu mwefuula abatumanye ennyo naye kati tuli luddawa kati ndiwa gwe omuntu nga ologootana ebyo nange nyiza obutakuddira nga mpozi nga tonjagala muntu waba akwagala aguma nga nguma ki leeta akambe leeta effumu akati leeta akabazzi abamu baba bakola mbeera yakutiisatiisa balabe Mukunja ne Nakachana Moti mwebale kuweereza Mama Husna Kansara Tobeka Zangola. Omukyala yeenoonye yezuule yeetereze. Omusajja tomunenya yatya. Sigadde Mama Husna Kansara Tobeka Zangola. Mwebale nnyo Mama Husna Kansara Tobeka zo Angola. Abasimusimwase mutebe mukwano Mama Zayima ya naye bannange nange omuntu bw'atandika okulogota nakambe Jambiya awo mba mmanyi tewali future banyenya mutanka mwebale tuweereza w'emikono kati ebeera laavu kika ki eyakambe Jambiya mbazzi bamikwano mwebale tuweereza ono kalo naye bannange agasajja gayaaye omuli ng'agamba simanya mpeereza abajambiya biki kirimba kiyaye anange abasajja atabatyagwe ntya bambi kasita munnange ategedde nti omwami yamulekawo dda yafuna omulala naye yeetereza ono kalo bali nnyo amakalo emisanvu si byangu nze ndagamba Nakachwa gwe nkugumira n'ologootana ebyo byonna by'ologootana kambe embazzi ebyenda mbiteekewa amannyo nga yiwewa nze bwenfuse kubulira olunaku olwo nobibuulira banne kakati Mukunja weerabira omukyala ayinza okuba omulimu gwe yali akola nga alabika asalasala wano yali akola mu lufula omwami Mukunja mukyala Nakachwa ne mwami Amoti mwebale tuweereza ono Semuwemba ku kyokutaso omukyala amagezi gemuwa omwami muveeko afune funyi mwami mulala kubanga baaba ono takyadda wuwe olasigala Semuwemba ku kyokutaso wali tomwagala bwaga senga wali omwagala wali wedde okisayira plan wali mugambye nimuga munnange obeera bwoti ne bwoti omuntu gwoyagala amoyirawo omubiri naye wali tomwagala naye wayi nawe bitambo netagumya ensigirizika bannange ono amazinda ekawuku Sangu ndala ey'omuziki ogusosoddwa obulungi amaze ebisesa bingi nze nzekanze Eva mpuliriza Beat yokka sirikiwusa ne bwesaba omwana ng'akyusizza luba luyi Beat Fama essunsula omuziki naawe wooni n'okyamuka ku Beat Fama Beat FM ekintabuli ky'omuziki ekisinga